Ndina omusajja omu kubagambibwa okuba nti ye yawandiika oluyimba olwa Shifra. Shifra Ozambe. Ozambe, Ozambe. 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 Omusajja ono bamuyita White Blood. Yes. Soka oluyanjuleko eri abantu. Ya, abatulaba mwenna. Amanya n'eddoboozi. Yenze White Blood Music ndi musajja muyimbi eyawandiika akayimba ka Shifra akali mu training right now. Akayimba ka Shifra Joli Kiyambi. Soko tuwemu akapera awo. Joli Kiyambi ze nyambako awe ukange peweezako kwekiba kisoboka nerako nkwatako sho nakwata akasimu nkubira Ozambe. Ozambe muyita akube duramu fosi fosi balenzi batano bali kumuwala omu nze Shifra tinakwata akasimu nkubira Ozambe. Ozambe muyita akube duramu fosi fosi balenzi batano bali kumuwala omu. White Blood. Yeah, ekintu nkiraba so akayimba nkawulidde. Yeah, akayimba kano ova kuki? Akayimba kano ova kuki okukawandiika? First of all, Shifra ajacho okubakyaliwa. Shifra ono anyway, tutandikira awo. Ojja otya okumitinga Shifra? Shifra ajacha kusaidi yange nti nali mukwano gwa manager we ate nga we are neighbors. Muri ba neighbor. Ya, kati olunaku wena meeting Shifra lwaki tugenda ku video yako ya Ozambe yakola ne program. Muri olwo oluyimba. Ya, twaline Don Chris. Don Chris bajja awo waka balese ebintu baletedde Shifra. So, I was surprised n'engamba, kituno kigenda mu maaso. Kitambula kitokota nga ndaba omukulu alese ebintu bannamawulire bonna bali waka. Ngamba omwana ono kati afuuse top. So manya omuntu waba n'amasanyalaze alina okuwaako kuti alina okuwaako ku units yampaako nange mbanti Shifra kati naye alika amasanyalaze mangi. Muganda wange oli omwana alina amasanyalaze era nkubuulire omuntu ali eyo nga tamanyi mwana oyo. Amasanyalaze ga Shifra gayinza okuba gasinga ga liripazo kuba liripazo nayogerako naye mabegakao nangamba alina amasanyalaze nambuuza nkwoyo units mmeka. Liripazo si gwe gusoose okuba n'amasanyalaze. Yalina kedda amasanyalaze kati gakomyewo bukomi. Gakomyewo bukomi yeyubudde. Yeyubudde. Akomyewo ate kati musajja wa maanyi. Big up Real Puzzle. Kale White Blood. Kati idea kuba Shifra mukujja kati tumumanyiza nga muyini. Twalaba ka video nga atudde ku bisambi ebya Ozambe bakoze oluyimba oka freestyle akaaliwo. Oluyimba n'otandika okukola ki? Okutambula. Ensi yonna nerutegeera naye nga Shifra yazannya paati nnene nnyo oluyimba luno okutambula okutuuka ku bantu kakati gwe ng'omuntu ojja otya okufunamu ekirowoozo nti Shifra atandika okuyimba? Shifra okutandika okuyimba twagenda ku show manya twagenda ku vidiyo yaki vidiyo Ozambe ne Mudra. Tutuuka ne Shifra abaana ate nga baagala tukuba Ozambe. Baagala tukuba ssebo. Ate lwaki? Waawo omwana yagenda mu live yaabwe n'abavumira ku ki? Yavuma nnyo Ozambe kate nga akawunti eno zali agitaddeko Shifra. So Ozambe ye n'alowooza nti ffe tukoze eki? Mumusindise omuvumi. Oba ffe tuvumye. So twatuuka ku shuuti nnulaba eggaali eneetooloola manyi nange nakolamu. Gali uyanneetoolulaawo noza ne bagamba omusajja naye mwali nze kye nakola nabakakkanya bukakkanya ne magamba eri feeke ki akawunti ng'ono Shifra ndi wano nga gwe mulina nga nze mulina ne bagamba eri feeke akawunti tetusobola kukola bintu ng'ebyo twalize wano nga twakoze
So wawe akachanga nokali wao ne kavao. Wote mwa ina gari. Ah just for the twa ina gari. Wali nani? Twa itu tamde ne manager we nange. Then ne ba colleagues abalao ngabatano. So twa parking emoto kane baje ne bajja. Tutuka mudu abali mu bali mu bali mu set wali no zambe gari na susa. So wana de batuvuma bichi. Era ne bazanyo yo mwana bamuita nyale likokingi atambula nyo no zambo yo mwana. Yaka kanye gari ye burundi na tugamba mwana ize yana chiku kubate bugamba nti mwayagala okula nalaba ko shifura yaliwo ku video yo na atula ne ku bisambi nga bo yali mu wali mu kafista era we tugenda ku set baga mabude bugenze ko tuatu kaleti kan kalaba ka clip kali ka chiro ni kali ka cho ye yake ka semba yo nga mudu agamanyi atukole bambi tuvewe video di college kwewo nga tukola video nga bakola video shifula nga tula okisambi leo la mala video ozambe yali munyivu era te yayogera ko nafe yali munyivu nyo na gamba batano mu mwana tuvewo asegera te yayogera ko na shifula te yayogera ko na shifula ate ya mukambu yali amukambu ya mukambu wali nana ya mainti bebade bavuma nga chali na mwenye ndoze gama ntifeto wale tukola chimu so inaka bebintu ngebyo ningamba na ibana wale abantu bayinza kwata gana batya mboyo mwana bada asobola kukola sente nyingi nga shifula muli wano kutere so I got an idea ningamba bachi si yoruimba na lulingo olukola chi olubagata kwa uwira information yeye elimu luimba Tinarichi ya mnize nyambako Kawewo kange pewe zako Uwe chivati sobo kange lako Mnze nkwa tako Soko kademu, zumi inga akademu kakubi waliba kuprabi Zenarichi ya mnize nyambako Kawewo kange pewe zako Chivati sobo kange lako Mnkwa tako Wow. So kaimba nga kamanyi nyo akaimba ko ne mfuna kola nsi ne nawo imba bulungi ya we bali kusima kama imba bulungi fetulude mu ndonga no mutuji kubyeko eh so omwana ono ne mwaka imba ako then nenga takuko reverse yali ayimba ozambi unamusanze nga kola ki wena musanga lulinga kira nambuzo be bizibu mbye malira na yechi yambi gwina tula ku kisambi wachi tofuka muyambi wakantu wako kaulia. So that is, there was the information geza ako kusika. So ate chitune chijia shifula wawada genze Kenya before ngatana kena Kenya wakula live nebegata nebala gumu kwa neti chitune chansa nyusanyo nekisa nyusanyo abantu haba mba anji nyo chindo chibachi chiamu nyo kulabo mtu guwa tandika na ye all of the sudden ingwa mchitadde ate nga shifula ye alilo fit ayagala nyo za mbaida na ye oba embere ne jawulu wachi embere ne jawulu ansonga nti abantu basoka ne batinkizani shifula shifula yaba nga abira bidomu yimbi osekere kinjo jo nga yali ku mauli yali ruamu echo zambe cha munyiza simanyi ndonde la numba oba nyizi chinzo kubanga chali aba mauli le bano ba pigi nga yali nga mauli Emu na mawe sija mwongera linya ya ngamba. Uyu mwana ayogere bitakwata gatambi. Kale yabamala mu amanyi mukusoka. Zambe ainaka interview ke yakola Ronny Genius wa BPS. Kale kwano gwa. Alinga yabamala mu amanyi kugamba ali awo sitegera. Chali tachivudde bulu. Teba te yaba wache bali bamusubira. Atenga bagene ne shifura. Atenga yajuani kayo blood. Ya yadi wani sene kata chali wakabi ero zambe mwana oli wakabi nyo blood so kati omwana okutambula oko bayo mwana oyingira studio muandikira oluyimba omwana ali blessed nyo shifra since uyakole chintu echo yafuna emixe jenja uro era ali blessed nyo omwana oyo mulaba neta ina kwera biro zambe taswa mwera biya naye just distance elibo simaina we oli ali busy nona ali busy. So, nitugeza ako kwa ngamba manager tukole luimba. Kubanga ekiseera kino ekiriwo kisobola okukola ki? Okuggwawo. Manager n'ampuliriza bambi. Manager talina buzibu. Ampuliriza ngamba tujafuna olunaku. Era omanyifu abayimbi tuba n'omuliro. Nteekawo akaliro. Nemezaamu. Studio nemezaamu.
tuge na studio kwa twa tuve wawa igai tukube wa Josh King Josh King Pantini abira wange wa fiki gazao studio we yao na tumusala ko na tukola program ne Josh King sa jamaa na watapo kaina uzivu na tuwa program njinga tuva nkira nze na dawe ndaniko kufumba bien fumba chifra ya jyo kujja ko unako lwadda ko nga baina chifra asobolo kuyimba lwanso ngoma nyo kubanja muyimbi ba toli muyimbi niba kuandikira oluyimba no oluyimba first time yo toli koze koli aso tokutokoze eki no oluyimba omwana oyo te yabira mu studio nga alinge yayimba kedda stegera katubagalize olugendo lwingi ne shifra naye kakati after bakuwa sente mmeka okuwandika oluyimba sente zibamba management yo nga yo naye nebintu byonna gigamba ekompasetinga so si sente za kusasula nti kuba talent soso agisasula nigwayo kati nawe tusoke kale shifra tumumaze njaga tuogereko katono kugwe ng'omuntu gwe gwogwawa mu industry music the white blood music ni musajja muyimbi oli muyimbi era siri lwaita nti nali mpandikideko abantu ab'enjawulo nti oba ne bampa sente jasi nze nsiima busimi naye kati omuntu kamuwe tukamuwe kuwandiika nina abantu bangi bempande enyimba ibenize abamu tebabamanyi oba wandika tebakujjako sente tebajjako basasula studio then neba kompasetinga nange nganze omuntu bakuwayo ku mafuta ntu webiso sente akayamenvu okugonza omumiro era omuyimbi waba ali eyo ngaayagala okukola music ayagala studio onoonya white blood music ekintu okipise olina okukola oluyimba lwo olutambula nye oluyimba lwebayita nseko nseko bantu tuwe mwaka pe oba onyumiddwa seke nseko kwata omukono gwe munkoto tibambi kwatawo mulongo mbadde nteesa fuka ekyuma leka nfuka omuweesa nakumacayi gwansiba amapeesa kyo nze guno omutima gwange mugumu gukumanja gumbuuza wasuzotya gukwateko gwe gukuba bitya Lord amasi esanyule nina nze lindi muna bulungi bwolina munfunamu okutya tebankukwate kakomyawo tebakola ki ate bakabba ababbi bangi ababbi zwano bba waako so kakati olina enyimba nga mmeka enyimba alina enyimba ttaano sofa nyimba ttaano enyimba zenfumba nyingi nnyo buli studio ninayo oluyimba kyobaomanya tolina video video nina video bbiri video bbiri okay ekintu okikwasiza maanyi omukulu ono white blood nsaba munoonyeko platform yange ogenda mu google otekamu white blood music ogenda ku youtube yonna otekamu white blood music ojja kuba ofuna music wange white blood music okay abagenda kugundi wonna kwe baba kunoonyeza oku gweteka mutesi white blood music ne ku youtube yonna white blood music musajja mumuwagire alina talent alina ekitone ate writer ate muyimbi ate yenda byayagaliza balange mbasaba mumpagire onna oba onsanze ono oba tiktok likinga oba youtube osanze video yange ginoonyeuganda wange nja kumekinga sure tufunayo interview endala naye ngaali wamu n'omuyimbi gwe yawandiikira oluyimba tulabe aye yenyumiriza ki mu white blood tujja kukola program eya tujja kuba tugibatuusaako video eyo weekumire nnyo ku Mamero Media UK ku YouTube kwetuli osobola okubeera ng'osubscribinga gwe wenna atanaba kusubscribinga ne ku TikTok kwetuli ensonga ezibeere nga ziggwa Ssaabasajja Kabaka awangaale nga tetunnamulabako abantu babanja Kabaka nno Kabaka jyali actually ndoza weekend ayinza okujjako mu Uganda ayinza okukomawo ayinza okusiima segezeri yali AI ayinza okusiima because ekintu kyennalaba ku kyennawuliddeko eggulu Kabaka ali mu nteekateeka ezikomawo mbu ayinza n'okusooka abatako okudda abagenda okumulaba
Anja chunya ya maji amaja kuzagachi. Yeah, hago mutanda. Kitegeza na abeerao. Eh. Ne bagamba enzo kubera ku zoom. Simama bitufu basi bitufu. Ne tubasabira, abaka inajo itukusabira Katonda kususe obwadde bonna. Ah, na buli kimu kiberenga kitambula bulungi. For God and my country. Enaku z'omwezi nga mwenda omwezi ogw'omunaana Serena Hotel we tugenda okubeera ajja Aruna mu biro wennyini tiketi 15 ze sente ate alebad mitwalo 10 wabula ku mulyango 15 ate ababedde abatebo obukadde busatu ajja Aruna mu biro omusajja oyo ayimba ayimba ajja Aruna ayimba kale tukomaawo ndowooza leero tujja kukwatagana next time mukama abakuume bless.